bwetu komawo kyensinga okweralikirira ngamba mukirabika omwana wange omulwadde olukulumu yabujje ku mbuzi kuba embuzi oluusi ogenda okuzuukuka nga zimwebasaawo kumpi weyeebase ziri kugundi ku mufaliso zaafusooka omusula ate naffe abantu kwe tusula kati ngambamu oluusi omwana wange ayinza okuba kwe yajja obulwadde kuba ekifuba kyayina tekiwona Embuzi zaani? Embuzi za Land Road si zange ate era n'ekiyumba si kyange kya Land Road sirina tteeka ligamba nti embuzi azijjemu. Abakkiriza nti ddala waliwo ekifo ekirala ekirina obuzibu ekitali kiri kye twalaba. N'olwekyo wateekwa okubaawo obwegendereza obunene nti waliwo ekifo ekirabwa abantu ababazze n'ekyekusika ekitakola ki? Ekitalabwa.